program The Woman Talk on Kuchika Radio Online. Nange Jackie Baby. Ngabulijjo lunaku lwa Sunday. Nsonga tuziteeka ku mmeeza. Mukwano bufumbo. Gy'okolera baana waka ku kyalo gy'obeera bitabuseewa. Byonna tuba tubyogerako naye nga banange nkwaniriza oba nnyo okuba nga teweekubira ku Chika Radio Online. Sigenda kugenda mu maaso nga sinaba kujjukiza aba Chicago Events Company Limited. Bano bakola ebintu eby'enjawulo. Oyina omukolo gwa kwanjula, mbaga, kuhinjira, bridal shower, mukolo ki menye kindike ki. Bagamba nti balina obutebe, balina tents, balina decoration ow'omulembe for any kind of wedding you want. An ice wedding, snow wedding, what kind of wedding do you want? Bagamba nti bena babikola. Sound system eri ku mulimu with actually professional DJs. Ebisingako awo bannange ngenda kusaba oyiteko wano ku office yaffe Lubya Lugala tube nga ate twongera maaso n'okuba nga twogera oba okube ku ssimu ezo eziri ku screen. COVID-19 gyali agenda maaso n'okuba nga teyerise nkuli mu ggwanga. Mukwano gwange aliyo nkugamba nti kola by'oteekeddwa okukola obe nga kino ekirwadde ate ogezaako kukirwanyisa. Kireme kuba nga tisanye obulamu bwo. Oli muzadde oli olina abaana tewanjagadde kuleka abaana abo nga bato banaakabiraani ani gwe banasaba omugaati. So n'olwekyo mukwano gwange goberera amateeka ga gavumenti osobola okuba nga ate owangaala bulungi. Back to the point. Woman Talk. Sirizika. Lero zinabaami aba. Mpedde. Naye siwedde. Mbasobola. Kasooke tubalabe basawo. Basebo. Nsanyusa okubalaba. Ngandi wa mukisa. Naffe tuli bamukisa okuba naawe kyala. Kati banesa bamutoke mubuze ku bantu nga letunaba kugenda wala. Abatulaba amannya gange nze Kayonde Abdallah nga ndi musajja musawo eyakola Western Medicine. Nsanyuse okwegatta mu program eno, nyumirwa nange ebintu ebikwata ku bulamu bwaffe obwa bulijjo era kwe kugamba nange nfiirawo. Akasimbe kavuze alaba nga nsaanidde kujja okubeegatta okukwongera okugaidinga n'okuwangana ku magezi. Mbalamusiza mwenna abalabe ba Chiko Radio Online cause ne video zibaako ne audio zibaako. Tuwebaza mwenna audience yaffe okuva gye tutandikidde paka gye tuuse nakati amannya bamuta Kawuki Moses era nga nange ndi musanyufu okubeera nga nange nze omu kubakubiriza abawi b'amagezi abeekennenya ensonga abatangaaza ensonga ezimu okulaba nga zijjamu ekitangaala okulaba nga tuliko ensobi ze tutasanga oba okuddingana okukola ebiseera bye bimu. So mbaagala nnyo ndowooza nsaba tule muto gwa leero. Okay. Kati nga leero nagenda eyo. Nsaba ono mwami mulokole Musomba. Oli omwami Abudala tulina abatulaba mutuwe essala mugambo butono tusimbule. Sinza kisimatuka ekyo. Josaba ndowooza pastor atandika essala. Omanyi Bayibuli egamba mu lufubeeto lw'ebigambo temubula kukola ki? Kwonoona. So ngenda saba essala nnyimbi. Katonda ayinza byonna twagala okwebaza omuteesiteesi wa buli kimu wamanya nti n'akaseera kano kagenda kubeera. Era n'okiteeka mu budde nti Moses ne mukulu Abdul bagenda kutuula bayanje ku nsonga eno. Nkwebaza olw'enteekateekayo, nkwebaza nti naffe tuli mu nteekateeka gye wateekateeka. Amiina. Amiina. Mukulu Abdul, tunawe tuweeyo ekigambo. Nja kubasaba abatulaba tweteeketeeke tusabe. Nja kugisaba mu Luwarabu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Bismillah. Tutandike. Aya bas tusiwudde nate ene kugamba n'olugendo lw'olwo lugenda kunnyumira. N'olwedde bali batanze okunsosonkula ne magambo lindeko tubiteeke wali awali sigiriwo nnyini. Ku mulamwa tuze tubyogerako ebyenjawulo. Ku mulundi guli twali ku nsonga lwaki abasajja tebagala bakyala kukola. Ekyo ne tukyogerako. Ne tujja nga tulaba nti biki ebiviirako abasajja okusuulira obuvunaanyizibwa bwabwe. Abakyala ne bawuzika nga single mothers n'abaana bano. Kyokka ate nga mwagala okusigala nga mufuna ebitiibwa byammwe. Ne tuvaayo. Kati olunaku olwaleero bannange mmanya ntya nti ono y'anaaba omwami. Ddala tagenda beera musajja. Naye ng'ajja kuba mwami. Kuba si buli ayambala empale nti ki? Omusajja yakiyimba. Anaaba omwami anaaba omukyala. Anaaba omwami anaaba omukyala tutandikira awo. Kati njagala tutunuulira omuwala ali mu kaseera nga yeteekateeka okuba nga agamba ni mulembe butuufu. Kuba kituufu kiri nti olina weetuuka n'ogamba naye
kadala mutufu nteekeddwa okufumbirwa. This is the right time. Nawe omusajja n'ogamba naye ddala mutufu ssaawa zino nina okuba nga nina omukyala. Kati omuntu ng'oyo yeeteekerateekera kaseera ku bigambo ki by'omugamba tutandikira awo. Bw'oba ng'otandikidde luuyi lwange njagamba bwe nti omuntu yenna ow'obuvunaanyizibwa naddala abavubuka kubanga gy'emyaka egisinga okugenda mu mikolo egy'okufumbiriganwa wandisaanidde weeteeketeeke nga tonnatuuka nakugamba kutuuka mu kikolwa kiri ky'ogamba nti kati mpulira njidde. Bajja mangu nga tebananabira okusaako. Lwaki osaanye okwewa obudde kubanga omuntu ono gw'ogenda okuba naye togenda kuba naye mu budde butono. Ogenda kuba buwanvu. Lifetime commitment. So lifetime commitment ekwetaagisa mugenda ku course ey'okustudy nga gw'ogenda okubeera naye. Nze nno mu ndabe yange era ndaba nti omuntu yandisaanidde naddala abaana abawala kubanga omukyala mpaji ebiseera ebisinga omukyala watabawako omukazi omusajja oyinza obutaba nawe obuvunaanyizibwa oyinza okubanga oli uncomfortable ojja okirabe ng'omusajja tannawasa abeera mu mbeera oluusi ffe kati mu busiraamu batera okugamba abavubuka okuwasa nga bukyali abalenzi ku lwaki ofuna obuvunaanyizibwa era abasinga abakiti ekyo ogenda okulaba ng'asigadde bw'atyo naye ate bw'awasa ono abadde ali ekikomando buli lunaku atandika okulya ku mmere esaanike riziki gyegenda kuva eneriisa omwana gwe banaazaala n'omukyala ekivaamu eyali tasobola kutereka mutwalo mu nsawo gutandika okubaamu naye tamanyi gyekukola ki tamanyi na gyakijja kwekubiriza gute kati okudda ku mulamwa nti omuntu oteekeddwa okwegendereza omuntu gw'ogenda okubeera naye ng'omutunuulirako ki bw'oba omusajja bw'aba mukazi olina okutunulira ennyo omukyala oyo so naakusaasira nga akulimba bwakustripinga omukyala akugamba mu bunafu bwo ng'abulrespectinga omukyala atunulira abasajja tulina obunafu muffe naye nga bw'obeera mu bakazi n'oba mu mbeera ebweti abakazi abamu bakusekerera oba oluusi ne bakuvoola oba ne bakuzalawa mu njogera ya bulijjo naye omukyala mu bangi avaayo n'atazalawa ekyo ekyobunafu ky'oli ebiseera ebisinga omusaako amaaso ekino njagala nkibalage naddala abaami abaddemwako omukyala go identifyinze mu bangi nga byolaba ebyobunafu gy'oli abalala bye bayisaamu amaaso ye abyenduwalinga naaba nga bitwala ize n'akusembezanga bw'oli aba mukyala mutuufu ekyo nno kireetedde abaami abamu okuva ku bakyala abo bagenda ku bakozi nga laba omukozi atandise okumwenduwalinga mpozi okwongereza ku nsonga eyo mukulu Abdul omusajja yenna ekintu kye waalisoose okutwala okwongereza ku nsonga ye si mukyala gw'ogenda fuukira mukozi oba gw'ogenda fuukira muddu omuntu nga kyokola gwe kyowulira nga ekikuteese ku bulamu obuli free ye ng'alaba hard work yo kyekika ky'omuntu gw'olina okubeera naye nti gwe wawulirira nga eno enomo peesi yo yengeri gy'otambuzaamu ebintu nga tolina stress tolina ki naye ye ng'alaba mu mbeera eyo gwe gy'olimu gwe gy'olaba nga eri free yalaba response alengera responsibility alengera okufaayo okwo naye nga tunateekamu n'amaanyi go tunateekamu ki naye ye nga already apasivinga nti ofaayo nti omwagala nakusiimirayo ke kabonero akasooka then bwe tugenda ku baami omwami yenna kino nakyogerako mu episodes eziwedde omwami yenna nga tonaba kusalawo kwetimba mwana w'abandi mu maaso obuyise kwetimba nga tonnamusemberera omulabyeko n'omunyumirwa n'ogamba kati ono nabika bwe ntwala kuba nabagamba emabega omusajja omukyala gwanaawasa amulaba ku lunaku lusooka kituufu bwe kitobwe kirimu ami Abdallah asobola okumulaba era ng'akozesa character ezo ku lunaku ddala olusooka yes kuba bwengezako okunyonyola ekintu ekyo omukulu nga tanamalayo ekimanyi nti abantu bangi asisinkana mukyala we mukwanjula
ndira banne na sporting omukazi ate nafuukira ddala mukazi we ku lunaku lwenyini ne bugundi obwo bwenjogedde n'omukolo kaleese characters ezo kagamba kaine gye kijja oba omusanze n'aleeta amazzi abalanga bakuyitako naye ye n'akulaba ng'obadde osaana kuwa kadomola bakuyambako such characters abaami zitusika nnyo n'olaba omuntu ow'ekisa omuntu ayinza okutegeera awuliriza kati singa obadde nga alina omukyala ewaka olwo nombajja kukatono okumulamwa nosanga omuntu ogwani sports edoga ddala mutuufu ono ddala wife material omulungi otandika n'ogamba kati there you start comparing. Yes, you can compare naye nga okiwa time kyalibadde kirungi n'okiwa time kyekiri kye nakugambye nti kyalibadde ate kirungi nnyo omukyala abakyala baveemu okwemutyamutya abaana abawala abatulaba muveemu embeera eyo ey'okugamba nti ninda bakole ki baŋŋambe anti bwe kiri butonde you change your mindset and become mwami abudala abakyala tulina kugambibwako ensi ekyuse baali babagambako but the true love oba love entuufu esaanidde omukyala obeere kati mututuma kugambako kyakugambye nti bw'obanga osobola omukyala ogenda n'omwami wabweru ku outing ayinza okwegagano n'agamba jangu tugende naye bwemutuukangayo kati omukyala tosereba teweefulira ddala ate omunafu asembayo kitegeezo eyo beginning gy'otandise n'omwami ono bwajja okukulaba nga oli wabwebwabwebwa oli wakuduumirwa buduumirwa oli wakugambanga bugambi oli wakujjukiza bujjukiza oli wakutwalanga butwaze out naye bw'otuukanga mu outing omwami newankubadde azirina zimuyitaba ng'agenda kusasula mukazi wattu obulungi bwakusukka naye ng'ofunye omusajja omugagga akututte wabweru mu challenge yange tajja kukoleka mabega mugambe dadi ajja kikujjako kuba kimanyi tolisobola. Wow, that's a challenge. Yeah. That's a challenge. Oyo abaana bwala bajjako abasajja bano abagagga nti mukwano tofa biru kanji kwasaganya anti abakazi bangi tolina oluusi akujja nakusomero ku university tolina. Then no surprise there. And then wish and say, I wish I can sort part of the bill. Okay. Such that you don't look like into on but then ojeti seko kali wadde tukoze physical. Kyekimali nkunyunyula. Emirundi giri egiseeko. Munasonyo kwa references naye emirundi giri egiyise naye nnyonnyola ekintu kino. Engeri Katonda gye yatondamu omusajja yamutonda nga yeetuma. Bw'amala omutonda nga yeetuma omusajja kyekitonde Katonda kye yatonda nga tekyagala challenge. Era bwe kifuna embeera ng'ekichallenginga kiyinza n'obuteebaka. Bw'ojja n'okiteerawo challenge nga kyabadde asuubira omusajja kyabadde asuubira si kyalabye mu ggwe ogenda musuza nga teyeebase. Ate abayina okukola kiba kitya okukivanga nature yaffe obunaku bwaffe bwebwo onchallenginze okay ninyantya nkuyiteko. Kati nzirayo ku point gye nakugamba ku one dem programs zaffe lwaki abaami bakwata abakyala era omukyala ayagala okuwona sexual harassment okola otya. You become assertive and then you stand up, appreciate, receive the man mu receiving mu ngalo zo. Buli bw'omulwanyisa n'okola ono kyagambye n'oyagala omuchallenging oba omuleeta okuovercominga kiri kyakoze ki. Abakyala batulugunyiziddwa ewaka naye nga weebuuza omukyala oyo lwaki takwatagana lwenyina bbaawe. Kiboko ne zibanga kiboko. Kiva mu buliri. Energy. Kiboko ne zibanga kiboko. Bwe tugenda mu sexual sex therapies tuba tukozesa charges nti omukyala abeera negative charge omwami abeera positive charge all the time. Naye ebiseera ebisinga positive eri aggressive negative emira kebere moloka bagamba ekikondo ky'obujjako singa moloka yobeera ogiterese ebbanga jako positive negative ne ojjako cause negative yekolanga earth emira bumizi buli kijja. So abasajja bali aggressive ransonga balina positive charge mu bo. A positive with a positive nakino nakinyonyolako wagenda beerawo repairing. A positive with a positive reaction bw'oteeka positive y'amasannyalaze ne positive y'amasannyalaze okuddako muliro
Ofunzi aha. Bw'okwata positive n'ogiwa negative tewali reaction wadde spark egenda kubeerawo. Mu bufunze kyenjogerako oba omukulu Abdul kyabadde ajjayo. Whenever you stand to challenge a man, he will challenge you going contrary. And there will be a short circuit. Kuba ye Katonda engeri gye yamutondamu ali aggressive singa atuuka mu mbeera emusoomooza. Nti talina kubeera nga achallengingibwa. Ekitagala be nga ali waggulu. Ekitibwa kye kisigaleyo nti nze mwami makaba. Yes. Maka gani? Yes. So banyinaffe abatulaba nze njagala okubawa tipu eno nti tunyolwa nnyo olusi nga temufunye mikwano oli mutonde naye ng'emikwano gikutawaanya olusi neeyisaayo olusi approach yo abaami omukyala tasobola kugwa bbeeyi omukyala abasajja abamu omukyala ne bw'aba nga mubi afaanana atya ne bamusibako ku maaso ye aba talina buzibu kugenda gy'ali so gwe omukyala ate olina n'advantage endala nti osobola okweyongerako okutopinga upgrade yourself. So bino bikulu ne bonoba olabika otya naye nga tokalinga the sense we are speaking today ogenda kutawaanyizibwa mu mikwano attitude nayo omukyala wa attitude kizibu nnyo abantu nga oyinza omugwako ng'omusanze asmilinga ne attitude nga yazze oyinza okudduka ewaka kuba adibyawo tateesa. So omuntu atateesa oba bw'omulaba n'omusinkana omulundi ogusooka n'omwegomba nga mukyala mulungi ogenda okizuula oba ogenda okumuwulira ng'ayogera ku ssimu oba alina by'ayogera ng'alina ebigambo ebimuvaako ebitali biki birungi obulungi bw'obufa. So ebintu bingi byetutunuulira abasajja ku muntu naye ate njagala nkuwa ekyokulabirako nga nkizeera ku mukozi oba ekisolo kye bayita embwa. Ekisolo kye bayita embwa kyekkakkanya naye ate kyekisinga ogaba laavu kyova olaba bakyagala bakiwa buwi. Abakyala bemyulatinga ekintu ekyo equation eri esobola okubaawo omwenkanonkano naye bw'obanga omaze okutegeera nti ono omwami gwenfunye nyina kumukwata bukwasi okumugyamu biri kitegeeza olina okuteekawo kyaji eyo emusika okujja gy'oli. Eyo nno ye challenge emu kuze tufunye mu bufumbo ne mu relationship ezitandika kiri one sided nti abakyala n'abaami esaidi ekyasinza okwagala okutegeera saidi naye saidi y'abaami abaami basoma nnyo abakyala n'okusinga abakyala bwe basoma abaami. Yes, kubanga abakyala babeera lawuze oluusi abeerawo nga ye ali mu kimu bajja kunjagala but you're also supposed to love. N'abeera mu ndabirwamu nga tafaayo nakola research kiki entegeddwa okukola okulaba nti omwami wange naawe eragako nti njagala era weesooka omuntu omuchallenge omugambe wabwani abudala kyogera mukama wange kusanze oyimiridde awo wankubakubadde abaana bamundaba sibotoba okola sibe bakola togenda kukola bikolwa bibayita ebikolwa naye ebikolwa ebitali mu katinko kuba nakyo abaami tebakyagala. Akatinko ategeke kati akatinko oluusi kasukka omwami omu nga katugeze oyagadde omwami naye ng'ate naye oluusi abadde alina byebakola ki bayagala katulina omussa mu timing laavu eno eyinza obutajja nga yenkanankana waliwo abeegwako nga buli omu yeerabye ayagala munne naye waliwo abajja nga wasooza okwagala. Lwaki tugamba nti omukyalo olina okulwana ennyo oyagale bw'oba oyagala omukwano omutuufu oyagala okusooka kulwaki kubanga nga bwe yakugambye it is a negative charge eringa pulaga erwawo okukoleera ne laavu eri ejja kukulaga nti bw'etandika bw'etyo omwami abeera waggulu naye gye biggwera ng'akwetamiddwa ate gwalina omunoonya kuba ye bw'amala okutakulako bw'ati ate gwe oshootinga kitegeeza bw'oba tewamwesooka. That's why we say take your time obeere nga wenojjudde ddala omuvubuka omwetegereza omwagala tandika mpola muteekemu kyosobola ne bwe bwemba mwesoose bwemba nga nze mwesoose kitegeeza there are less chances of things like twawukanye bintamye. Yes, there are less chances n'ekyokubiri lwaki abaami bagenda mu bamalaaya ne bagenda mu clubs bagenda mu bintu ebyo ne bakozesa abakyala beeyo obadde okimanyi because those ladies ababeera eyo they are quick to do what I'm talking about. They know the point. Kugamba akulaba n'amanyi owa inaze kukola. Anti kati ulira. Nze ino okubanga nesooka customer. Ekirala abakyala bafobeera n'abeewaka naye nga tasobola kukola omukyala oli bw'olaba aba stripping mu clubs nawa
asobola kukikola ekitwala abambi bano ne bapaakinga ku kiraabu ogenda okulaba abawala abazina abali obwereere nga gwe ewaka tolina bwereere abakyala baffe ate nga balungi naye atuuka mu nju omwo n'ayagala afuuka ekyamaani werosiwano wewaka akusaako ki okukwakulizo ayafuka nga maama wo nabadde nga banako ne mukyala wange akawungezi kajjo jo nazeeyo leeti lwansonga jamu yabadde mungi nnyo ate navudde mu kibuga leeti bwe nazze omukyala wange alina ekibuzo kye yambuuzizza ng'oluddeyo naye nga namukubidde essimu ssaawa nga 2 ne mugaa jamu mungi nyinza otuuka ki leeti bwe natuusa ssaawa 4:30 n'ambuuza ng'oluddeyo nnyo ovaawa kati namutuuziza wansi ne munnyola ensonga eno abasajja baagala space kyekyo ekisookera ddala ffe laavu yaffe tetugi expressing in a vocal way. See, akatijjo. Exactly. We need It's the right space. one. Kati then abachala bo bali somehow vocal in their expression. Nti boogera kye bawulira ne kye balaba. That is perfectly true. Omukyala ayagala kubira essimu ku ssaawa emu, akuddemu akubira essimu ku ssaawa 4, akubuuza kyolidde ku ssaawa 7, addemu akubira akawungezi ate nga nekino mugenda kwogera. Abasajja bali restless. Ayagala bintu ebyo era mukitegeere. Tamukyayagala bakubira masimu. Kale mwe mutukubire. Bwe meze nga nkulese ewaka. Obeera ndowooza ko gabe munaye. Mukwano. Okimanyi nti omwami asobola okuddeeka. Musajja wattu ng'ekimukomezaawo leetu waayitidde asookeddeko munda mu kkomera. Kituufu nnyo. Abadde avuga mmotoka notafayo kumanya kimukeereyeza lino omutuuza wakomawo n'omutuusa nga godimaninga either love oba otaddewo obukwakulizo n'ogenda mu kimuudu kanaatafuna budde bukunyonnyola asobola okukomawo nga abadde ayina embeera gy'ayagala mugende nga kyekimukomezaawo yeewaza ogenda mu bwenzi n'avuga naddeeka agenda otuuka eka kusanga nga mbeera ze kakati n'asooka atunula bw'ati naye nga tono mutandikiddewa asobola obutakubuulira naye yeebuzaabuzaako awo n'alinnya n'akola ki ekawungezi bw'akomawo ku ssaawa 4 ez'ekyo tumubuuza gy'akola ki gy'ava nyanyiza bwaniriza nti kubanga yakomyewo okwo ku musango oba oluusi yakomyewo okwo nga afunyemu okujja gy'oli naye bwe yakomyewo n'olwekyo kino kikyenkulaga gw'omukyala mu mbeera yonna mw'oli you must be a soft landing for a man buli wajja gy'oli be soft you have to challenge the mother of this man ffe twagala nnyo bamaama ebiseera ebisinga maama taddibwamu kati olw'okuba nti ekiko kye tosobola kukola na maama osobola ekikola ne muki ku nsonga eya maama waliwo akantu kenjagala okugirira abakyala bayibuli yalaga katonda bwe yali atonda omusajja nakyogerako era mu episodes eziyise yatonda omusajja nga buli kitonde kiraba bwe yali atonda omukyala omusajja alina okwebaka atonda omukyala kyeza waliwo ebintu ebyokusifu katonda byesigisa omukyala omwami byatalina kukola mumira ebisinga mulina ne ability eyo esolvinga ebintu nga tewali kkobo ddala omwami asobola okujja nga alina ekimusumbuye nga tewali ssente kasita agamba mukyala we omukyala agenda tambuza obwongo nga bwekisobola bw'abanga abuliddwa ssente we ziyinza okuva agenda okugamba ekigambo ekikuzaamu amaanyi ensonga eno sikyalubeerera nafisayo kano nakola bwenti balina adaptations eri embeera so bwayogera nti manager bw'abeera omukyala conflicts ku mulimu wakati w'abakozi zibeera ntono lwansonga bamanyira right way to handle akiyingira mu kyo ekibaddewo ebisiri tutumbe tukikanje kiveewo eyo ability weeri naye eri omusajja tuli aggressive bw'owulirizako side emu nga nawe obadde olina sport kuyo okusalawo nga kugenda okusalawo kwaffe tekuliimu either way because you have authority that is the word ebiseera ebisinga tugezezaako nnyo oluusi okwagala okugoba abakozi ba mikwano gyaffe naye nga mukyalawo akubirira oluusi akuzza kyobola bagamba omukyala asobola ozimba omwami abakyala muli mpagi nabagambye nti omwami ayinza okubeerawo nga muvubuka nga tannawasa naye lwafunye omukyala ogololaba nga afunye obuvunaanyizibwa bujja butya dimaani ziyinza okuba si nnyingi
naye ogenda okulaba nga atandise okufunamu ensonyi kubanga amanyi olina ebyama bye. Ate nawo omukyala ojja kulutetingirawo nnyo kuba wewali sayansi. Omwami yenna mutemulaba omwami ng'alina emisango gyazizza ku mukyala ne bamuyita mu kooti y'amaka aba atya ebintu bingi nyo ebiyinza okwogerwa essaawa eyo. Ebiseera ebisinga kkiriza ne byatalina kukkiriza oba bw'agenda ku buko okutaasa embeera. Balina n'abaganda enjoga gye bagamba tekitta obuko kyekibukola ekirimba obuko kyekibutta enjogera eyo nti byolimbalimba kitegeeza mukyala wateekeddwa okuba nga alina ebyomunda by'amanyi byasobola n'okugamba okubikubawo naye ate n'abituulira n'abeera nabyo. Oyo kiba kifuuse kyamacyo. Kakati gwe omukyala anoonya omusajja omutuufu y'ono. Awo tulinze abakyala. Awo wetuliwa. Mutereere. Ensonga omusajja omutuufu ogenda kutandika. Kansonga entandikewo. Ensonga ezimu ze tuyinza otunuulira mu buliwo oyinza obutategeera nti ono ye mutuufu oba ye mukyamu lwansonga patani zonna zetukozesa nga tufuna ababeezi ziyinza okufaanagana naye waliwo ebintu bye tujja tulaba ebijja bibeerawo mu kisinde kino ng'ekya courtship akasookera ddala eri omukyala kiri ku sayidi zombi naye kisinga nnyo eri abakyala lwansonga ffe abasajja bwe tuba nga tuwadde focus ekintu tuwa ekintu focus ekintu kimu akaseera. Omukyala bw'olengera ebintu bino nga mugenze ku date essimu y'omusajja evuga bw'evuga n'agitunulako n'akugamba excuse me nga date eyo yagitegese waliwo obuzibu kyekisookera ddala obuvunaanyizibwa no bwe tugamba omusajja kino nakyo geemabega omusajja bw'asipootinga omukyala ow'okukwana addayo ewaka ne yeetegeka emirundi 10 ngenda mugamba bwe nti nja kutuula bwe nti ajja ng'olwedda alina budget n'ebintu by'agenda okukola ne by'agenda okwogera ango emu agenda otandikira ajja nga yakoze program omusajja tebimugwako bugwi negedde omukyala nkubye cause love yaffe eri at first sight omukyala omulaba lumu n'omwagala simanyi wanefe ku bakyala bwekiri ate oluusi ndowooza abakyala oluusi engeri gye balinamu wanja akaita kakyamuko ojja kukozesa ekyeki weekanga sipotinze bubi nti alaba omuvubuka musajja lulungi naye nga oluusi si kyekituufu. Ekizibu ekiri ku bakyala nti tebasipotinga kyawala alaba ekimusanyusiza ekimusikiriza n'abractingomusajja ayina six pack ayina bwetwasomeranga ayina omulimu nakibenyerako baserebu nga balina lifestyle yaabwe ku ssomero naye abawala nga beekuba nnyo ku baserebu gundi serebu gundi alina omubiri gundi yasinga mu kino gundi yasinga mu kiri ekyo nakyo bako point eyo nti abakyala bagala nnyo ebintu ebisinga so bw'alaba structure nga ejja mmukolera eri representable waliwo akasente omubiri gulabikako omusajja lifestyle ye ejja munyumira abeera spotted n'ekyo atwalibwa ekyo nenga tatunuulidde ayingiza mmeka tatunuulidde oba oluusi alyaki tatuliza oba oluusi asulawa abavubuka abasinga abali mu mbeera ennungi bakyali mbakadde baabwe talina expenditure nnene gyakola gyakozeewo yakwerabirira kweyambaza kwekolaki aguza akamotoka nenga akyali wabazadde akyasabrentinga kati most cases abakyala be bakyasinza okuva mu ezo ango za subrenting omuvubuka mulumba basomba 3 bw'abeera ebbali munene bw'omulaba nga alya kipiza kye n'ogamba this is the right guy ogenda okudda gy'asula nga tasobola kutwalayo bw'abeera akututteyo ajja kutwalayo nga relationship yammwe egenzeko kebbanga ng'omwagadde nga tokyalina kyakuzza akati omuntu ataswala kukutwala bwabwe oba okulaga mu bantu be first time lwomumiitinze oba lwogize nga mwanjurukufu era ekyalina eyo ndoza balina karakiteyo okyala akutwala paka mu kisenge kituufu nnyo Asian countries ezisinga balina that rich culture eraga nti we are open but indeed they are secretive
balina ebyama byayo bingi bya family ne wano bwaba kuvuga speed okulaga buli kimu nakulaga family yonna you can't believe nti basobola okukulekerayo so gwe naawe omukyala wadde olina ekisenge ky'omwana omuwala tokyamuka nabavuga motoka vuka mulungi ayogera bulungi serebu ojja kumaliriza nga wejjusa tunuulira nnyo omwami oyo gw'osinza omutima gwo okubanga gusaasira omwami omutuufu okuba nti n'owulira ng'omusaasira n'omulumirirwa va ku bino mpulira mwagala ekyo kijjeewo omwami ekyoyo nga kikuvuga ebuku mulirimu loola mpulira mwagala excitement abagenda kukozesa oyo omwami gw'okwatibwa ekisa gw'owulira ng'omusaasa naye nga ye kyakutandise kujja kubaako byaggamba naye nga muliwo omulaba si mubi ne bwoba naawe kenyini ogambye kumutandika osobola okubaako w'omutuusa ekintu ky'okutandika kino mwami abudala tetwakimaliriza bulungi anti ensonga y'emu ku bisinga obukulu nti omukyala buli w'otandika owola ebbanja okimanyi nti omwami oba wamutandika atuuka ekiseera n'anyumirwa kyewamutwalamu nga bwona okwata ku n'omuganja ntugenda olaba ekyatalabangako n'omutwala n'akiraba oba bw'abanga zibadde enva ng'ozifumbye ennungi n'omukombyako nga mutuufu taziryangako omujja mu kiyungulwa mpaka ate omuzza muki abakyala balitegedde ensonga kaseera aba ayagala ddeyo akole balitegedde ensonga eyo awo oba omulina muki bagitegeerere wano ebitundu 25 ku 100 omusajja asobola osikiriza omukazi naye ebitundu 75 ku 100 omukyala asikiriza omusajja n'ayitika ffe tulinga mitalabanda biti bya muogo kubeera awo shepu ye eryawo bwetyo naye nga omukyala kiki kubanga tetulina nnyo bulungi buli awo nti buli defined omwami asobola okuba just alivoko ddoboozi lye naye nga bw'omutulako bwoti olabanga ekikennembi musajja munamu yabyogedde naye nga omusajja alina omusitukwa kalicayi olwaba atera okugamba dogface catface oba endala ze zitya sizimanyakati nja kuwa ekyokulabirako ku presidential candidate yesimbyewo mukyala we mulungi nnyo naye ate yesiye mulungi asaanira omukyala oyo naye ate n'abamwagala obwagazi kyekimwagaza the brain the potentials zalagako omulaba ng'omuyayaaya alagira biki naye alina muli munda kyali ekyaki what people sport so you identify a man kale muyaaye ali awo bwatyo bamuvuma omusajja watu lugendaga bamuvuma emba bamuvuma biki gwe n'omulondayo n'omulungi wo bonna ogamba nti ono gwenjagala oba ali biki olaba mugenda okutuuka waggulu ng'ofuuse first lady ng'ate naye buli wagenda off the hook gwamubeera nongaasijja kuva kati bwatunula obulungi bwo asigala agamba naye nze sinze mulungi asembayo n'omukazi omulungi badde nsaba abakyala bategeera akantu kano era akakyaliko bulungi obwo nti olw'okubafe abaami omulundi gw'osusulaba omukyala gwe mulundi gwakukuba gino emirundi egiddirira ne waba na figa ne waba ne hips nga zikoma zitya amatama nga gagengana gatya akaviiri bwewe kati nga mulungi ekisembayo omulundi ogusooka okumulaba gwe mulundi gw'omwagala ne bwe yeeyongerako ne bwe yeekola biki figa ne weemusigalako ne weemuvaako sayiti eri kyewasooka olaba kyotwala tebiri kunnyonnyola zirada nomunaye nkubulire kunakulire wajja munaye byalimu ebiti oba wennyonnyolako ddala fe abasajja engeri gye tali vocal tuli practical tu observinga nnyo we tusirikidde tukola observation netukola conclusion naye abakyala observation ebeera ntonotono olwanansonga tuli nnyo vocal omuntu ayogera ennyo abeera awuliriza kitono naye ate abasajja they listen more than speech newekanga owadde omukyala sente agenze mu saluuni bw'avaayo n'omutunya n'omugamba ng'oluddeyo ekifo ky'omugamba ng'onyumye n'omugamba ng'oluddeyo ye muli olw'okuba nti she expects a man to
express himself. Like you look nice. You look nice. Aha, okay. Tukyatambula emboozi mukyagiwulira biyitirivu kisufu. Obadde omaliriza? Let's tugezaako abridgment tukomewo. Okay, tukomeyo badange. Mubala okubanga mukyatambula naffe. Sigenda kwogera nnyo. Bikyali bingi. Mukulu Abdal, watuwumulidde nga ndiwo. Ddala nsomesa. Wetuwumulidde mbadde nyina ekibuuzo kyenjagala okubuuza abakyala abampuliriza nti golowooza lwaki kyali kyetaagisa nnyo Katonda okutonda omukyala? Ekyo kibuuzo njagala kyali kyetaagisa nnyo mwami Abdal. Ekyokubiri, olowooza lwaki Katonda yatonda mukyala n'amutondera omwami n'atamutondera muwumbo gwa mmere tutekisi limousine simanyi bizeebyo ebintu tebiri fanefane ebyo byemulowooza nti byebiri priority naddala eby'omusajja n'agenda mu lubirizi lwe najjayo akabirizi kamu n'akatondamu akakyala n'amugamba beeraawo. Ekyo nno kyamakulu njagala ffena tuddeyo ku sayansi oyo tutegeere omukyala n'omwami babeerawo batya. Omwami oyo omukyala oyo mukyala gwe gwe baatonda Katonda okutonda teyalina nsobi okutondera omusajja ono. Yalina ekigendererwa. Kitegeeza muhadozi oba ebizibu ebiyitiridde mu mbeera yonna ate mu butonde ye mutonde goyinza okugamba nti ye muntu. Kati ffe tuli ki? Nammwe muli bantu naye muli mu kikula ekyenjawulo kuba era mwava mu luki so muli kikula kyanjawulo newankubadde mwava ku kimu ku bitundu eby'omuntu so muli kitundu ku ffe naye lwaki Katonda olw'okuba nti Yesu obakala omusajja ayagala gwe olowooza nti oli wa kitalo nnyo nga omanyi nti toyina value eri awo omwami oteekeddwa kumala kwerijja naye okumuwa satisfaction oba okumuwa essanyu ateekeddwa kumala kwetooloola kukugula bingi olyoka otuukirize kiri. Lwaki Katonda teyatonderamu omwami oyo bino byosooka omwetooloozaamu n'atondawo gwe? Ekyo nno kitegeeza nti oli wa nkizo. Nolwekyo omwami yenna bw'ajja gy'oli n'akusipotinga ky'olina okumanya mu ggwe nti nteekeddwa okumubeerawo ne mmuwa ekyo kyasuubi soft landing nemuwa obukakamu kubanga ekyawumuzanga Adamu yali ki mukyala. Naffe abaami bw'otambula n'oddeeko bw'ogenze kuwummulako era bw'otuuka eri omukyala kitegeeza omukyala oyo amanyi obunafu bwo amanyi by'osobola okulemwa ne by'osobola okukola. Ogenda gy'oli teba bibuuzo si kutuukira mu kkooti. So omukyala mu ngeri yemu ne bw'oba onoonya omwami oyo agenda okukola ki? Okusaasira. Agenda kukusaasira atya? Omwami ono oyinza okumusipotinga nti mwami mulungi ayinza obutasooka kufaako. Omwami omutuufu tajja kufaako kujja kukugamba okuzanyirako wadde kukuba kabina, ajja kubeeraawo naye nga gwe omulaba omwagala wabula ekimukakasaako obulungi bwe kwe kugendanga gy'ali n'akuwa okutu n'akusaasira mu nsonga zo z'otutte. Ensonga lwaki ba managers bamaliriza bakozesa basekretary n'abalala bangi nnyo mu kategore lwa mbeera eyo subordinate nti omwami omutuufu ogenda kumulabira wa? Ogenda mulabira mu mbeera eyo omwami bw'abanga ali ku bibye takulinaamu maddu naye bw'akulabya akuwadde ekitiibwa daswa akuwadde ki? Ekitiibwa. Era bw'akulaba takutyoboola. Omwami yayinza obutakugambira kugamba nti nkulinako crash naye bw'obanga omusipotinze kyalibadde kirungi omunoonye mu network. Ogenda kumunoonya otya? Okugeza singa mugenda out mu bukozi nja kuddaku katono nnyo. Mu bukozi tutera otunuulira nti manager omulungi bw'aba agenda okubaako ensonga z'avunaana abakozi be yandibadde abavunaana ng'alina good event nti wabanga bakunyiizizza emyezi 3 emabega abantu balina ensobi ze bakoze ofuna event out
n'otwala nosooka obagulira pizzas n'obagulira buli kimu bw'omala ne mutuula awo nebagamba naye bannaye nga muli mu kulya n'obagulira naye bannaye luli mwankolera twakola loosi twakola bwetuti ne bwetuti naye mukyuseemu gundi gwe liwagira bwoti era ne bw'aba nga omukozi oyo ayina ensobi gye yakoze nga ali omu bw'omuyita muwe ekirabo omugambe naye luli wankola bubi oba wakola ensobi emu omukozi oyo agenda kuyiga tajja kola kuddamu bwe tudda ku mukwano omwami gw'oyagala ng'oyagala abeerewo ku lulwo omwami oyo oteekeddwa okumulaga nti ojja kubaawo ku lulwe first day muve bino abakyala bemugamba nti omwami bwe bantwala ebweru yalina ofuutinga biru no eyo mentality ebonyaabonyeza bannaffe bano bola abanjula n'ebintu ebingi bwe biti n'afumbayo omwezi ogwo amazima genyine omusajja n'atikka edduuka lyonna n'aliteeka ewaka omwami omutadde mu mbeera n'atuuka okugira kati ekyoyo oyo kiri kigenda omuggwamu ng'alaba is constrained ali strained so financially tusobola okukizza ku bbali osobola okufuna omwami ng'ayinawo kasente kakati omwami oyo okumwesigazaako gano nkuwagaabuwa gwe mulage nti sente ze si kyeki abasajja kyebakyasinze okutandikirako awo kyebakyasinze okwagala lyeddembe freedom gy'omuwa nze nkyogeraku with personal experience omukyala gwe nasookodde nga nali ndaba nga buli kimu akirina nga buli kimu kyenoonya mu mukyala ndaba kimu ku kya 10 abirina byonna naye nalinanga ensonga emu ng'obwongo bwange tebuwummula nga mbeera naye obuzibu nga siwa sente nga mbeera nazo naye nga sibulya ddembe omusajja yenda yina kyanoonya kwewummula mu mutima bw'afuna omukyala amuwummuza mu mutima kimala ajja kukola buli kimu kyakoze eyo ajjuke nabweteme gyali ewaka abeereyo ng'ali stressed agagambe nti njagenda nyumyeko n'omuntu ulira Jackie relax your husband kwebyo bimuconstraininga eno biiru gye mutudde ne mulya mu kafe eryemu ku bimuli mweyo byalowoozaako byakyalina okusoka kati oli bizi oli mu kulya kisi kyankoko yalowooza ki the first switch gwe kwe kumulaga you can foot it yes bayinza bo obanga otambula ogenda out teekamu kasente otwala because ojja kutamba n'omwami nga tetalinanga muyaaya kituufu akulekeyo obenga mukyala gambye kankobeewo ne mikaskwekyenagera okimuleka wano kyali nti men endowooza yaffe eri financial we are moving in a financial clock women move in a biological clock nti bo waabalira emyaka gye mu baana azadde bameka bw'abanga tannazaala nga awezezza 3 n'alyoka apakuka emyaka 3 njazaala omwana ng'ali bwati oluusi njalemerera ozaala oluusi najja kukola bwenti so baditamininga nnyo time yaabwe in a biological form anekera bo bamanyi ng'abakyala nti tebagenda kufa kati era bw'oba okola yagamba kati ojja kundekera abaana wano yes naffe nekimanya babasoosaayo naffe netukimanya nti tugenda kufeekasi ekintu kiri kyaleese nti ffe tuli our problem is financial how fast can I get rich yes make my family comfortable because honestly I had really never thought of such a thing kutukumbulidde abakyala nga boogera ekintu ekyo kati singa ofa n'ondekera abaana genda bakolyaba itagenda kukola yerabanga obulamu akyalina bunga kati mwebi muli basawo ddala sayansi akyogera kya ku mukyala nomu byendasiga okuwangaala death rate y'abasajja okuba nelongo osanga nabo bakimanya nti buli kibagundi wantitegekedde abaana kuba ojja kufa nga tolina so kakati mu mbeera eyo nabo bakimanyi tensions z'amaanyi zetulina tuyinza kuya population kakati bo nga bo beerabira ekintu ekyo omukyala bwe weyagala okuwangula omwami mutegeere relieve him of that bimugjeeko ebyo ojja kuba gwasinze the first day niga switching omugambe daddy I'm going to foot it please don't worry okay let me foot halfway baby wakiri jjayo half oba kwata mugambe let me top it please omwami oyo kyagenda okufuna agenda gamba nga nfunye omukyala abaana ulira our main wale abaana n'abalekera ki n'abalekera ani agenda okumbeerera wamanaging financials zange n'ebisigadde kakati omusportinga first day nga talina mululu gwa sente
kubanga jukiro inayo akasente ko inayo ebintu byokoze tomanyi nani gogenda business closing abe family ba mululu abakibona naye omukyala gwosinkanye first day nakulage ekyo natakusa ku tension ogamba nfunye manager w'obulamu bwange tulitegeza bili ku nsonga entuufu ogenda genda okola ki obimugirayo muganda abakyala buli omuwulira bano bami be bali mu ddiiro mukyala wange alina point gye yankubya bwe nasooka okumulaba namwagala naye samudatinga bwe namwagala neewa time okumusitadingira ebbali naye nagenda okwewa time omusitadingira ebbali naye ng'alina concept gyandabyemu naye natandika okunsipotingira ebbali nangoberera nkola mulimu ki nsulawa neeyisa ntya njogera ntya n'abantu najja nga abisipotinga binozesa abimanya naye bwe tumala n'okubeera nga tumaze okufumbirigana n'alyoka abimbulira naye ensonga yali wano mukyala wange alina ekintu kyeyakola abasajja abasajja tebakyasinza okwagala kikuba omutima gw'omusajja tubulireko ne bakyala mukyala nga talina kamiro mu byanfuna newankubadde sente ze yazikoze mukyala wange yaya challenginga nze omwezi wange gwako neyisigaza sente zange wano omukyala n'akwata emitwalo 4 mu gumu sente ze yafuna mu mwezi n'azireeta nga bwe ziri n'aŋŋamba sente zizino simumanyi nnyo twedeetinzeeko akaseera katono date sizagenda outing no akaseera ketwogeddemu awo ketwetegedde awo ye nga bugambye sente zizino kuba nasooka ne mukabira ebizibu nakwata sente n'azimpa sente bwe nazikwata samulaga kisa kuba nali noonya mukyala gwe ngenda beerabeera naye nazisipendinga nga ndaba ne ziggwawo era omwezi ogwo yagubonaabona ogenda ku mulimu naye nga sigamba nti sirina sente ogezako kimuyisaamu okulabya ddala mu butuufu surviving instincts ze ziri zitya. When you want love you create a virtue. She created a virtue to receive. When you give you receive. Just like a thanks, when you give thanks you get in position now to receive. Whatever you give you get back. Kakati bwekituuka atera nga otetinzoka tuno ku nsonga eyo ensonga endala ereetera bannyinaffe oluusi okufuuka ababi naye nga mukyala mulungi n'akufuukira mubi n'otandika omwewala embeera eri wakati financially tukirabe omukwano otyo omukyala omulungi yenna yoyo atazibira baawe ekkubo nti baawo ne wabale takusuubira nga ye kugamba tomuwa buzibu bwabaze gy'oli toteekawo obukwakkulizo naye ate n'obanga towubirabo newankubadde akisanze nga akufunamu amaddu ng'era okisuubira nti bw'atesitinga ku ggwe tateekeddwa kwoyaayo kirala omulundi gw'omusanze ng'alina ensobi gy'alimu bw'olaga ng'omwami wo wadde oli mulungi nnyo olina buli kimu naye n'omusanga ate mu nsobi kubanga ebyo abasajja bibaawo oluusi abakyala nabo ayinza okutomeza naye n'omulaga nti you are in control and you appreciate that best challenge oyo omwami gwe muggo ogusinga okuba omwami best challenge ne bw'omusanga mu buliri n'omukyala omulaba ne mukwano gwo nokiplayinga cool notavaawo kokola kibaita under displacement n'omumma emmere n'omumma biki n'omusaako embeera n'omulangira n'omuswaza n'omukola ki oyisiza amangu olukiiko omwami bw'omusanganga mu nsobi yonna nga bwategeera obunafu we buli oba mulema oba yakola atya bwe yatuuka okweyambulira wasanga ebimu tebiriiko naye kati ate walaba kirala n'omwagalirayo nga byonna kati nno embeera ebwejja ey'ensobi ezikolebwa ennene omukyala asinga obulungi yoyo asirika ate n'awabula nga tavuddeewo tanobye takubye tayonoonye naye mu kuwabula okwe awabula ddi nti osanze omwami ng'ali mu kikolo oba ali mu mbeera etasaanidde n'ogimanya muwe time kyakugambye muwe time naye mulage nti nkulabi tofuuka buzibu tojayo jambiya kiso balina okutya kati ebyo ebika by'abakazi bibiri eyo omukyala ajja okusanga mukikola n'omukyala omulala nga mukyalawo nareactingirawo
oba nodde waka n'omusanga ng'alina aswakidde akulinze ate aliyo ekika ky'omukyala ekisirise byonna bibi ebyo aswakira n'asirika ennyo bonna babi omutuufu yona ali assertive omwami wo kituufu wakiwulidde nti alina gwakwanagira bw'ati kakati owuninge mugambe naye Tom kimanyi bulungi nnyo omuwala omwagala naye gutolaba nti weekuuma ng'oli naye nti yeneeko Tom ajja sooka kwesika ogenda mujja ku muwala oli nga teyesikidde kanyeebwa nga esimu eriyo bwefuga ng'alina omuwala oli ajja kubanga kugamba amanyi akuwa ekitiibwa era niyo n'ayogera ti maama w'abaana nga lwe mutafunye kyakulya afaayo essimu ye eba komandi because akimanyi omutegeera naye buli nsobi gy'anaakola n'ogyayo pisto n'ogula mmeka so omukyala erimu ku ddagala lyolina okukozesa va ku basawo abaganda tegeera butegeezi bino bye tukugamba naawe omuwala akyali ku social media abakyala balowoleza ku ddagala ebikuba abasajja byebyo ampe eddagala nteeke mu mmere y'omusajja anjagale jateeka mu butunda babalisiza ebitaliika nina badakomeza ekibuzo kye nabuuza pasantonagi nti lwaki Katonda omusajja yamutondera mukazi n'atamutondera mu mbogo mmere abasajja ekintu kye tusinga okwagala mu bulamu bwaffe va ku bino bye batubuzaabuza nti sente ebinonda byajja luvannyuma ekintu Katonda bwe yatukola mu mbeera zaffe kye yatukolera ekituwummuza yali mukyala ekintu kye tusinga okwagala mu bulamu bwaffe n'okuwoomerwa naki mukyala mbadde nsaba okunya embeera eyo nga bweri okuva mu butonde bw'omuntu ngenda kujjako bayibuli egamba mu kitabo ekya Genesis chapter 2 verses 20 Katonda n'atonda ebintu byonna era n'abireeta mu maaso g'omwami oba g'omusajja oba g'omuntu abiwa amannya bw'amala obbiwa amannya bayibuli egamba nti bw'atyo n'alaba nga mu byonna temuli kyali kigwanira musajja omusajja yasigala mu buubaavu si bibala byali mu luggya byonna nga amaze obbiwa amanya byonna ng'ebisolo amaze obbiwa amanya ng'amaze obbiwa amanya Katonda ye n'alaba omusajja si yayogera ne Katonda yalaba ng'omusajja asigadde yekka bw'atyo n'agamba si kirungi omusajja okubeera yekka bw'atyo n'amutondera omubeezi njagala tunnyonnyoke ensonga ensonga esooka kino nkyogedde nyo era nkyeddiŋŋana kakyogere mu lulimi Lungereza it's not good for man to stay alone God created a helper not a partner not a shareholder not he created a helper suitable for you yatonda omukyala nga Sheikh Abuzoba si akulira buvuyo akulira royots ewaka ajjuddemu ekisanya ky'obusungu ajjuddemu embeera y'obutayagagaliza oba no everything that happens to a man must be absorbed by a woman abakyala ekisinza okwonoona ensonga eyo we've left our place we've become shareholders as authority ewaka we are losing the point behind tetwali omukyala teyali ultimate reason of creation yakyogeddeko God created man to look after everything but after creating nalabanga buli kimu kirungi oluvannyuma ennyo nga omusajja atandise ne ku mirimu gye n'alyoka alabanga waliwo ekimisinga naye nga ultimate creation was man then a woman comes as a subdue to subdue stress and put off loneliness. I want to tap in from there. Yes. When God was sending Adam and Hawa, Eva, okuva descending our he scattered them. One yatukira India, omulala we believe nti yatukira Jeddah, Saudi Arabia. Hawa era waliwo negundo gye balaga nti bwe yatuukira yes naye lwaki waaliwo distance kitunnyonnyole that after Pastor Chabada agamba nti whatever that can relieve a man after constraining, after stress, after whatever should be a search for a woman. Yes. So nyabo gwandabe bawo gwosiba otijisa
naye nga wajja gy'oli omukuba amabega weebuzaabuza weekolakola obungudingu gy'oteekawo embeera ekiddirira mu kyo kimanye nti yonna gy'abeera ng'afunye ebimusoomooza bw'aba talowoozeza ku gwe gwazaako okulowooza ye mukazi akufaanana oba akusingako. Kituufu nnyo. Don't underestimate that because kino kye kireesera obwenzi ne tusulawo famire lwekyo weeyise bulungi okulaba ng'obeera the shock absorb mu receiving mu ngeri yonna gy'azze kuba gwalinomukola. Adamu yatambula okunoonya Hawa paka era bwe baasisinkana naye omu yali eno n'omulala ng'aliwa ali eri. So naawe kitwale nga kikulu nti kyali gwe omusajja kyalina okuwankira aye tolowooza nti ye gwe wekka mu busiraamu baatuwa bana. Kati awo kikikulaga nti ng'ogyeko eddiini ya Christianity nti eri mitinga neekuleka ku mukyalo omu tukikirize tukigaane basajja battu abo kituuka ekiseera eyo ebbali era bwe bafa ogenda okulaba nga baleeta abaana olw'ensonga ezitali zimu wesangira musajja eyize ebbali. Banyinaffe mulekerawo okwekuluntaza kuba n'ebizibu byonna biva ku ki naffe abasiraamu oluusi bw'oba tulina busobozi si kirungi weekake naye waliwo embeera eba erina okubanja ekutuma okugenda okuwasa okunoonya ekinakuwummuza okendeze stress. So ekyo kiviiridde ddala ku nneeyisa yammwe ng'ate mmwe bakontrola mwagaana okukkakkana okutuowuninga okumanya nti kwegamba tuwalemerayo eri waggulu. Abakyala balina obuzibu bamanyi nti ffe we want men must invest in their want men value. Buli bw'okola ekintu nekichallenginga omwami wo kikwongera value mu maaso ge mu bulungi so si kumulemesa kimuchallenginze mu kiteyo mu bwongo bwe ntegera IQ yo ebisoninze kyabadde tasuubira ng'ate abadde akusuubira nti ogenda kumukuba oba kuyomba oba okugire ki novayo n'okola ekintu kitegeeza ogaininga value. Kati abasajja ekisinga osituka mu ffe okunzitukiza nti nina omukyala bwe buzito bwa mukyala wange mulabamu omulamwa gwenkana gutya value gye mulabamu omuwendo gwe gubikula bwati ekitabo biki bye muzza muyitamu mirundi emeka gyabaddewo kyekyo si mukwano gwe nina leero aliwo bwe yatuukanga ddala mutufu wanateekeddwa okuputa n'agamba nedda omukwano guggwawo omukwano gukula ne guzikira ne gwaka ne guzikira abakyala kye batategeera ffe abasajja sex si yensonga etuggala amatu. Sex gyetuli practical nti nkutunuulira nendaba akabina embeera nekyuka kata seconds embeera netereera mu abakyala sex eri abakyala ali emotional bamu attachingako emotions nyingi ne basenono omusajja naye kati mwagala nga simwagala bwe ngukwatako bweti nga feeling toliko bwekwata bweti nga tolina feeling yange era kigenda lwawo okujja. So when it goes to Nambole omusajja naye aba yemanyi nti akagere kayina tekasobola kuba free kick neva mu center nenywa mu goal naye omuwagizi ali ebbali akubye enduulu olw'okuba owakagera ayimiridde mu penalty n'akuba enduulu gy'ajakubye nga yagoolo yanywedde dda naye nga n'omusajja amazima agamanyi bwe nkuba free kick mu center tegenda tuuka namuyitire. He knows that truth. Yes. But it's still nga bwakirese nti olina okubanga manyi saga nyo tugende wala nnyo mu mbeera omuntu nti ofunye omwagalwawo naye abaagalwabo bwe baba bali mu bikolwa ojja kusanga nti buli omu alina experience engeri gyeyisaamu ojja sanga oli ng'alina ebintu byeyekola nga yeesaasira sisobola kukyuka bajja kumala kunkyusa sisobola kwogera bw'aba tayogedde tukyuke sijja kukyuka mwana wattu ogenda kuzinga omusajja ajja gwa ku mukazi ali shaapu kimu bibiri ng'akyusedda kimu bibiri ajja kwewuunya nga agamba sino sikiraba nga nsina gagenda kwerijjana mu gwakwegayira ekyokusooka omuzuukusa lwa mpaka ye yayagala gwokole ki ogamba okweteekamu ekyo
kitaba queenism okwessamu olukungu oli mu mbeera gye weetaaga nawe okutubitinga naye oyagala bakutwale ng'oli wa kiki ebyo nno bibajjeeko abasajja oba temukimanyi osanga omuwala nga si mulungi wadde naye ng'alina ebintu byakola tebisobola kuleka musajja nga atudde ku nsonga eyo mbadde nsaba complimentingako akantu bwe kati. Let me supplement on that point. Abakyala baagala nnyo fuga sexual life ewaka kyekisookera okusinga abantu. No. Abakyala bw'ogenda mu maka agasinga 95% sexual life etambulira ku bakyala. Lwayagadde lwayagala kibeewo lwatayagadde agenda teekawo embeera yonna nate munaye eri abakyala bafaayo naye nga jjukira obasanga nga bafuba okweddaabulula gweweekolomoje weetooloole ebyo kyolinaye ng'omwami no kyasinga okola ki babufunye ogenda kumutulya wano omugiregire atandika olingiza neighbor. First of all omwami tayenderawo asooka nayendera mu bwongo abeerawo ewaka naye nga atuuse kati point eno weweeviirayo omwami bw'atuuka n'alaba nga sex it's now a hustle ali atandika okuwa obudde obanga gyekiri oba tekiriyo asigale nga ali free naawe yesootinga ewalala amangu ennyo kwegamba ojja genda okutandika okulaba nga takyakuteeka ku pressure agenda okulaba omuntu eyakomangayo waka akyakuwa vali eri gye yayogera nga gwolabanga akutawaanya kati akuleka ne webaka ne butya. Yes, omukyala aliwo amagezi yeebuuza ki ekigenda mu maaso bw'olabanga omwami nga yali atumbira buli lunaku n'atumbira nakukwatako n'ogera bw'atandika okuwa obudde n'amala wiiki nga taku ng'omanya byatabukadde ekyo mukiwulidde kyayogedde abakyala weewa obudde werowooze gwetandika okulowooza bakugattako ddi omukazi owokubiri atandikiriza bw'atyo bikolwa bye wejjemu attitude kubanga yeebaako ekyo ezo emotions ezo zemugendamu ofuna ebibeerabeera abamu periods zibayisa bubi abalala n'otabuka n'ogenda mu mood kibi nnyo kisse emikwano kireetedde abantu obutafuna mukwano mutuufu ali awo tasalawo buli omu alaba mubi buli ayogera kimu abasajja babi abasajja batama bolaba ku mawange abagwereddeyo bino byetwogerako bwe buzibu nti yasalawo naye agenza okujjukiranga ne boosi omuwalabu kyeyali aresistinga Tom ne batuuka okwawukana ate boosi omuwalabu kyabanja kakati yava eno ng'agamba Tom omwenzi naye naye omuwalabu amwendeddeko wa kati olaba zino ensonga obutawuliziganya n'okwefuula I'm a different creature naye nga you are as human as he is so kyayogera teka kukyebuzaabulizamu kuba abakyala balina tendensi eyo oyogera bikinze nga sibitegeera nze sikiriziganya n'ekyo ndowooza nti gwe omukyala omutuufu omusajja wayogera kyayogedde mbuwezi emyaka 18 mugambe esebo kyoyogedde nkitegedde naye erabika si ssaawa ntuufu ebitundu sayansi alaga nti omwami agenda okwaprochinga omukyala first conversation y'ebigambo ebitaano byebyo bibogera omukyala abeera amaze osupportinga ensonga lwaki omwami onawe amuapproachinze munekyaye omukyala lwasisinkanya omwami asobola okutegeera nti omwami ono nja kwebaka naye asobola okutegeera n'amanya ono nja kwebaka naye kugamba kati mutandika emboozi n'ekiba tukambe you're trying to support your lifetime pattern oba ki otandika emboozi nga ddala mu butuufu olaba azijja olinga mukwanoko naye nga kyagenda okugamba okimanyi kati kiri eri gwe okumutegeera n'omwagwiri abakyala bakulamanga okusinga oba ne weebuzaabuza. Why would you get hard and you build walls towards a man and yet you know God created a woman for a man in a softer way buli kyonna ekisikiriza omwami kyonna ekifuula soft byonna byetutunulira ku bakyala okuva ku ngulu paka munda as soft as attractive so bwobanga gwe kitokimanyi when you begin hardening yourself when a man is coming towards you then you are going to be charge ebeerezeeko positive ebeera erinnyeko okay ku bino byetugabanyeeko bannange na mwami ne bwabajja gy'oli ayagala be simple then omuholding omala omu direction nti gundi no badde ogenda ino naye terera nkwagala wano sikuyinaako obuzibu kuba oli mutonde kyoyagala nkikola ki nkitegedde naye tutambule bwe tugenda kutuuka
okiwulira Okay. mbadde nteesa abakyala omukyala oyo gwe bakutte naye bagwe nakulabye naye ogendako ewaabwe yakuba omukyala enjinzi oba kale omuleete tufumbe mufunire wabeera kuba naye mwana w'abantu leka kubeera eyo ate sente zijja kutoononekako ng'okukuta tekikyali omulage nti kanne sente gwazikola ogenda ozirumirirwa omukubi omumenya omutima ajja kumala ngamba kati kamala byonna bwaba tagambisi kuwasa. Okay. Nange mba nina right okusalawo ani gwona aleeta okunyamba kati kijja kujja gwakivuga tokyogera gwe nobeera tokyagala bigenda mu command okivugira mulimbo bannange guno omulamwa gwalina ate gw'ogunyumya ennyo naye nga kakasa okuva gye twatandikidde paka wano we tukyali olina ate kyoyizeemu gwe omukyala ali eyo mulamwa munene era muwanvu bannange mbasaba n'omulundi natukomewo tumaleyo ebintu bino abantu beetaaga okubinnyonnyoka bagamba kola bw'oti ogamba nedda ajja kupasuka olwo agenda kufuna n'asobola okukikola empaka okwekirinanya attitude twogedde ku nsonga nyingi ebintu bwe bityo naye nga ate bw'obudde bwaffe bulabika nga buweddeyo wabula omulundi omulala tugenda kudda tube nga omulema guno tuguwunzika era tugumaliriza mwebale nnyo okuba nga temutambudde naffe. If at all you have a question kyonna kyobuuza, please leave a box for us ku page yaffe that is Chika Radio Online era osindika obubaka still ku namba zojja okulaba ku screen awo nga zitamba muzikirize abaami bano bawe kana kakisa babameko kyeboogera nga tuwunzika tusobola okuba nga tetubona. Abakyala babanye naffe mwenna abali eyo tubadde tugezaako okujjukiza nze nja bakubira omulanga nti muli ba nkizo muli ba bbeeyi muweebwa ekitiibwa so ekitiibwa kyo kigenda kuva mu nneeyisaayo eri kaamu omuntu ali kaamu ebiseera ebisinga oyinza obutamutegeera na bubi bwe so olwo n'oba kaamu nofuuka embwa nakikoonyeeko ogenda kwesanga ng'ofunyira nga tuwunzika katono nnyo leka musala ekirimu omuntu ali kamu yatya yo nomusirise nnyo oba nja kusano zigamba assertive because bw'oba assertive obeera byombi osobola okusalawo okusirika naye nga tuzise endala okuba oli musiru wabula osirika naye oba nowerekereza olwokubanga okimanyi ekituufu ekiteekeddwa oba sikuba ate mujagujagu wabula osobola okusituka noba nga tebakunyigira mu ttooke ovaayo noyogera ekituufu nga tolimbye nga tewekkiriranyiza so assertiveness is in between there ensobi eba nsobi ate n'ekituufu kiba kituufu toteekeddwa kugenda emotion. Don't invest emotions in your love because when you invest emotions then you kill it all. Nja kubasiibulira awo era nsigadde nzeekayo Abdallah nga nkola n'ekitongole kya Migrant Workers Voice abammanyi. So nange akatale kagenyeeza obbawa twetegereza ebintu nga bisatu. Omuwala wetegereze deeti yammwe esoose enneeyisaayo gyetegereze n'ey'omwami wo gyetegereze esikiriza omwami okudda essimu ye arespondinga naye atya ng'ali naawe amala n'akwata essimu agitunako n'aginyigira mu nkwawa weetegereza ebintu ebyo. Ekyokubiri communication yammwe eri etya mwetya mwogera omusajja ali frank omukyala ali bold tunulya communication naye nga ekisinga ddala kyensinga okubawa abasajja beetaaga space ne freedom then ate abakyala beetaaga okubeera ng'omusajja yenna asobola otuukiriza ekigambo kyabwe. byebyo banange muzikirize mbe nga tetusibira n'olunaku olwaleero njagala okwebaza buli muntu abadde atulaba okuva gye twatandikidde paka wano tuli program Woman Talk nange Jackie Baby buli lwa Sunday tugenda maaso n'okuba nga tetuyiga nange nkyayiga tebigwayo nina bye mbadde simanyi naye sigenda biddamu kubadde tujja kuvaawo wabula bannaye kabagaliza ate ekiro ekirungi tusinkane nate olunaku oluddako mu wiiki eddako tube nga tugenda osonga tutika COVID-19 gyali mask yo giteekeko sanitize, do whatever you have to do to keep your life and your family safe. We love you so much.